wali Busta TV program koti ya maka omulongo kabidi sara kemanya kange nsababa ku stage tukendeze amalobozi tusobola kugenda maso olwalero nakuba tegenda kutonya temwera likirira ako ketonya katono nnyo tekalina kyekatukola nsaba kisirike kuba ne bwetuba twogere esigala etonya era ne bwetutayogere esigala ekolaki esigala etonya tushali bwayise tulukas club we bwayise na musomo gwaffe olwaleero nyongera okwebaza bonna abatuwadde obuyambi mu programu ya mama sara nyongera okwebaza bonna buli alina kyeyerekereza najja n'abeera wano olwaleero ate na munaffe omugenyi owookubiri katulabe kyagamba soko kati nsaba tweyanzisa nnyo tweyanzeka amannya go nze ndala okuteeke ku mumwa amannya gange nze namale josephine onviiridde ludda bannamale josephine mbiridde nateete busega bakuzaalawa banzaala busega nsonga kyekuleese olwaleero ensonga endeese olwaleero ludda wange bampiriza mulongoola bidye namuwuliriza naye nga sirina busobozi buntuusa wano kuba mmaze emyaka esatu nga ndi mulwadde naye ngaekintu kyatandiikiriza mpola mpola nekitandiikiriza mpola nerwanako ng'omuntu neŋŋamba aŋŋendeko mu ddwaliro ndaba kiki neŋŋenda ne bankebera ne banteeka musikaani ne baŋŋamba nseke ne baŋŋamba biki ne bampa empege bwe bazimpaganga neeyongera bwe bazimpaganga balenga neeyongera mpaka neŋŋambako abakyala bakulu ne mbagamba bannange nze embeera efuuse naye embeera sigitegeera naye nga bwe nali sinazaala mwana wange asooka gwe nnina omu nga ne bulungi ndwala bulungi ng'omukyala naye otuusa kati otuusa kati wenjogerera embeera yafuuka n'olwaleero neebaza katonda gwe mulundi gwange ogusoose okulaba omukyala ono mbadde embeera kuleeta nga kwemulungiriza naye yali enabbingo nenemese wange embeera etabuse katalaleero nsobole okutambula era nsobole okujjawa nebigere nentuuse nentuukako eri naye bwe mba nalwadde ng'omukyala bwalwala yatandise ku makya okwera ssaawa mukaaga basisobola kwegolola basisobola kwesula nzeka nina maama wange yambeerako yankwatako nambeerako nemugamba njotera baketi mbasi kyasala kufuluma wabweru nembeerawo naye abasikani bamamba bo tebalina kyeekyo kijja oli olwadde ng'omukyala nga ndwadde ng'omusaala naate nga tesaawa wenjogerera kijja mu kiseera kyekitalinakikyalirang olwadde njagala nkubuuza ekibuuzo kino ng'okinziramu n'amazima omwana gw'olina enyawo omusajja gwe wamuzaalamu wamusanga n'omukazi oba tewamusanga na mukazi saamusanga na mukazi kuba twali yali munnange namufuna nga nakamala okusoma senior six ne mufuna ne tubeerawo omwana oyo wamuzaala bulungi omwana saamuzaala bulungi ekkubo natuuka mu ddwaliro ne baŋŋamba libuze naye olw'ekisa kya katonda katonda yayamba nenzaala omwanakyekintu kyewalwala tekigenda na mu ddwaliro wadde okikebera ekyo bakiroga bakazi nabagambe tyokubireko omu nga tukoze omulimu gw'amaani kati essaawa eno bakyala bakebe mbebaza obulogo tubakubire mu ngalo tukola ebintu ebitalo gyeka lwoza abasajja bagenda tuziika nabo ate sibanyira kwe mugenda kukoma kuloga kubanga omusajja akwana leero n'akwana nenkya n'akwana n'okwosa enkya n'akwana ne ku sande ejja kati simanyi gwogenda kuloga ne kwetagenda kukola ki naye be muloga mugenderere nnyo nti si be beekwana tetemukyerabira bwe mbanga muguluba ne bajja bammwe mwandisoose nga kutereza mitwe gy'abasajja bammwe kubanga bye babaleka ewaka ne balumba abaana b'abandi nabo balina okukkiriza kubana babasabye busami mu ki bamuddeemu
kate sawe no basara banange wenjogerera nga basara bumanye chindo sebo sibonya bonye nakusatu nze mara 10 mara wiki nechigwa no echa echibera echo nechigwa no sigazo kulaba amazi ama echirivu no banga mukoka Matosemera kubera uno gamba sija kubera nga siringa mchara ali mbereyo kati me uzibu wenina mama nga mchara mkade na kaya kangekaya onetame nuteka somye na yaba sara bali na teko mganze nsara mnyambe Mufani na kutaga na kwa nyote mnishimu ya chika wanjima ni chikota mjimasi chajina chenega na mjeneka nya Bande tele likota ni mbira kumpe Bande tele likota ni insala mnumuto nenywa Na inye ndo mbira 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 Petusika la mbira Nefubutuka agantu kakari nge ikonde wino Newaite naku Nentanduka bifubutuka angabi mwenye mbubi Nenenye wa Katesazi mwemba niwa senewa kao mbuliri Mwemba niwa senkuli lechi ndo chindi jiranga chimbunira uvi Mwemba mama nega mbuliro usumbulira Nesika katalaruge mama na mama tasina chimbunira Uvusinga ndira uoli emele Mwemba mama nage simani Mwemba sijitegira Ulusi nakaba Nangamba mwana angete wani mbese Tadio mbuba nojilani Na yo wadu mpunde koko wanangimu Limu wadu kola nsika Nema neka tingenda kola antia Urusi mwemba mwere Yono kuzirika nzirika Okendo kute mwuru Mka kuhita Na yenga taulia Na kama mbuba Na mbuba mbuba Ate mboka Banti mwuna ngeto vadeo Wagenze ziweteo, wagambo, kula badoki tejo, nenga tulina. Na wera honu uwe makanzile waka, neka timbanda siya sobo la kenda, mtu wangu. Kuwanga katula ilo na sobo kutambula, nentu kako wano, wabandese, nentama sobo la kutambula, kuna ye mpulile chinku atulo msaituwa kwa kugenze mwuzi. Omwano omu, osabo je, omanyako gwani? Namale Josephine. Mano mwena mweja anjavira. I'm not going to be able to do it.